kale omulungi atulaba nkwaniriza butereevu program ya feno the sidelines mu Kirussia. Programu eno yemu programu esinga obunene ez'Oluganda zofuna ku mikutu gyaffe egy'omutimbagano. Ndi ne Ssalongo Erias Lukwago Omuloodi wa Kampala. Omuloodi, olabika ng'emirimu okoze mingi naye ate banno balowooza nti tosobodde kukola. In fact kiba kya bulabe wabaawo nga mubaga nti omusajja wa muno munafu mulimu n'ow'omu nnyumba. Singa ab'enale be bagambye nti tokola kyanditwanguyidde naye n'abeewo bennyini Latiifu baani nabaga nti tokola era nti bwe baagala gikusuuza. First of all kansoke mbuze nti mubeesimbyewo nabe wakola ni g'osinga Silina budde bw'abeesimbyewo na 221. tulina budde Silina budde obwo olw'ensonga nti ekizibu kye twolekedde kye tukyaŋŋanga akaseera kano kinene nnyo okusinga ebyo ebijja 221. Kisookera ddala nze ebbanga lyenze nnondebwa siyitanga mwana opposite ate era nti waliwo lwe nali nzize nga tewali opposition 26 twali ku ballot paper basatu ku MP nali nze babunga minister we NRM nga waliwo FDC gwe bayita Jethro Niwagaba nempangula 2011 story yemu nga ntandika obwa Lord Mayor twaliko nze Mabike Sandula Ngabo Emmanuel Tumusime Wafiru Sematimba Zabibu ne Babwera ne Babu yakomawo abantu ne banonda nafuna ebitundu 75 ku buli 10. 2016 twalinze Isa Kikungwe omugenzi Mukama Katonda amuwe eky'emirembe wamu ne Ragadi amuyimbi. Isa Kikungwe ngali ku tiketi ya DP, Ragadi ngali ku tiketi ya NRM, nga nze ndi ku independent ndi ku sawa nenfuna ebitundu 82 ku buli 10. Muno ndi guno nasukusako ne kubya nafuna kubanga ku mulundi guli nafuna emitwalo 23 n'obugwamu naye Sematimba yafunayo 11 ng'owe NRM kati percentage naja affectinga ko kati naye 2016 omugenzi Kikungwe yalina obululu 9 Ragadi nga atayina 6 nga ine emitwalo 6 nga nze nyine emitwalo 27 nemba ne percentage ekunukiriza eri mu 8 kakati saagala nnyo kutunula nti nze ntunulira nnyo ba candidates nedda oba ntunulira nnyo 2021 akaseera kano nedda tukyalina olubimbi olw'okutambuza olw'okulima embeera eri mu bannayuganda kati eya Mwami Yoweri Museveni atukinaddeko yembeera kati yes kati nze amaanyi gange ago we gali era wentadde obwongo ojja kusaawa amaanyi entebe kuyita mu mpatanya ekyo si kikulu 2021 ayina ebibye era nkwegayiridde nkusaba ne sekusaba yenna tontwala mu campaign ya 2021 by the way in any case uliriza 2021 okulonda kwali tekugenda kubaayo nga bano bakoze enteekateeka bakyusize etteeka bagamba nti ekisanja kinaanuddwa kya myaka emeka 7 kuyitawo buyisi ekyaba member ba parliament ekyobwa Kampala obwa Lord Mayor na local government fenna baali bakyonanudde nga nange bampadde nawe n'okigaana ekyo ate nengenda ne mu kooti saako makigaana waliwo okukigaana nga bwekweka oli muli osekera mu kikonde oli kumakwekansamu naye saakoma kukigaana naye nagenda nenkirwanyisa nembagamba mu kujjeeyo okulonda 2023 kuddeyo 2021 so nali badde nange mba celebrating nti abigende 2023. Ekirala mu Kampala waliwo olutalo olw'etteeka ebbago likyali mu parliament nze nzize nwana Mwami Yoweri Museveni nga baagala kujjawo kulonda n'okutuusa olwaleero ebbago bakyakukuta nalyo
kakati goyinza okutandika nti nangirire nja kudda nja kwesimba ku kino ekyo bwalodimere ne bajjawo okulonda. So kyekugambye nti nze amaanyi gange tegali ku ebyo era siina kyentunuuliddeko n'akamu n'aketonde 2021. Katono njagala tumalirize naye njagala katono kale katugeze nti okulonda gye kuli saali agadde kuddamu ebyo sidda mu speculation nedda ate eyo tuveeyo. No. Nkulaze ne nkugamba nze siitangawo siina we nali nesimbye nga ndi an opposite. So you were used. Siina we nali kifo kye nali mbaddeko nga nkiriko bwomu nti ne bannangirira nti ndi an opposite. Ekyo kyenkugambye kakati gwe ekyokuntwala nenkugamba nti naye akaseera kano ze situnulidde 2021 otunulidde ntalo ziriwo akaseera kano ez'okutaasa eggwanga amatigga mwe tuli eziri national n'ez'okujjawo oba okulonda mu kibuga Kampala kubanga bakyalemeddeko ku bbago eri okujjawo okulonda. Olutalo lwammwe aba opposition mwoli mwomanyiddwa obulungi okusiguukula mwami Museveni emyaka 2 tugende mu kulonda olaba nga luli luddawa. Are you not doing kyemutotero mutugamba mu court nti futile attempt mutugamba to do this was a futile attempt. No clause can cure the because nothing can cure this. Is there anything that can cure the opposition efforts against Museveni in a situation where you look sharply divided? Omulimu gwe tulina kituufu si mutono naye ate si gwaffe ng'abakulembeze gwa bannayuganda bonna era saali yagadde gutunuuliraga nti mwe oba Museveni mumutwala ddi akyabalemye bannayuganda bo balaba embeera gye balimu ebasanyusa. Yes kakati saali yagadde otunuulire Lukwago ne banne oba omulimu bagukolanga bwe yali yagadde oba si we bagukola gwe weebuuze nze nkozewo ekyokutaasa eggwanga lino lireme kufuuka Somalia. Yes bwe ngamba gwe ngamba n'abalala bannayuganda bonna tuli $40,000,000 era weebuuze nti naye eggwanga lino omuntu omu atukikinalako atya bw'atyo n'atufuula abatate. Yes omuntu $4,000,000 n'abakikinalako kati yakatuuba 33 gwe n'olabanga ekyo kya bulijjo egyo emyaka 33 Yesu gye yamala ku nsi 33 kakati nga bebawuuba bamativu kyenkugambye nti bannayuganda bo bamativu n'embeera eyo ekyo kye balina okwebuuza naye ngozzeeyo ku sayidi eyaffe ffe tukola ogwaffe okulaba nti tukendeeza ku bulubagano obwo era ndi musanyufu nti nze people's government mwendi twasayininze ekiwandiiko oba endagaano ne people power era enkiiko ze tubaddemu twasayininze netuteekako omukono twakyogamba nti ate nga muli mu kidiiru kyetetunda kimwagala kukola mutya okugenda mu maaso n'olutalo olw'okununula Uganda. President owa people's government Dr. Kizza Besigye n'akulira ekisinde ekya people power Honorable Bobi Wine ne bateekako emikono nga tumaze okutuula enkiiko eziwerako ne tukkaanya era njagala okutegeeza eggwanga nti mulinde chapter empya gye twagguddewo mu maaso ku lutimbe ekigenda okugenda mu maaso so bingi bye tuteekateeka ebiri strategic byesinza kunnyonnyola wano kampu zombi nga tugenda kutambulira wamu ate mu sina zokka then n'abalala kuba twakozesezza cowhorn method buli omu yingiramu tutayize tufunze omusajja kakati gwe buli omu noonya wofiiti nga kati ffe twataddewo framework akatiba twakakoze akatiba people power people's government kati buli omu omulala noonya bwoyingiriramu mu nteekateeka eyo oba oli wa kibiina ki oba oli wa civil society oba oli munnaddiini oba oli ani buli omu noonya wawooyingirira mu nteekateeka eyo twaŋŋanga omusajja. Webale nnyo Ssalongo Erias Lukwago Omuloodi Meeya wa Kampala
webale olw'obudde bwo bw'otuwadde okutya kwenkokka we kuli nti oli mukukoleranya abantu ba bulijjo olwanira ab'obutale oli mu kulwanira people's government abasajja bali mu kutula ddiiru za biliyoni za percentage za commission bazikuyisaako ojja okuva mu Kampala nga tokoze ku ssente bano bali mu kutula kati ddiiru ng'eya Usafi biliyoni 43 bandikuwaddeeko percentage ya 10 ndi sirika bwe buwumbi 4 biliyoni 3 nga beesirika ne bajja kuyisenga bagamba beesiimye abo empeera yaabwe eriwa olinda ya muggulu neya bannayuganda mu maaso linda bannayuganda bali mpeera olinda ya bannayuganda bajja kumpeera bajja kunsasula mukama w'omusa amina bwekyo bwe tubadde ku the sidelines mu kirasha bulijjo tulina Omuloodi Ssalongo Erias Lukwago annyonnyodde ebintu bingi ku mbeera eri mu Kampala totusiba bulijjo ku mikutu gyaffe emitimbagano egy'enjawulo nga w'ogiraba oti oba otugobera pulogulaamu eno etuusibwako bannaffe aba Hotel Africana be bagikutuusa kubanga bwe batuwa ekifo we tubeera n'ebintu ebirala bingi bye batuwa ne bannaffe oba kiraba olaba abayita olutimbe nze Simon Muyanga Lutaaya.